Nange embuzi ino yakedde dadi gireetera muddo embuzi y'omwana. Mami baleese embuzi. Embuzi yiyo eriggwako neetera okuzaala naye tusiimye kwegamba decorator waffe yatukoledde omulimu ogw'ettendo God's Grace event. Bannange yatutimbidde omukolo buli yabadde wano ng'agamba ani yatimbye nga boogera amannya bo ge bamanyi naye nga ffe si ge tumanyi. Ffe yatukoledde omukolo God's Grace event. Bannange gwanyumye nga tetubadde ekiro n'abaana nga twogera naye tugenda musiima tutya ne dadi. Ne bagamba omanyi nakabutuzi waffe gwe baleese tumumuwe ng'ekirabo. Era mbadde nkuyise maama wange jangu. Mami embuzi eyo osazeewo giwe decorator ey'omwana. Decorator yatukoledde omulimu ogw'ettendo. Ba decorator bamanyi okulimba abantu. Ne mutuuka nga mwamuwa ebintu byammwe mwasasudde yabagamba ngenda baleetera amataala sima 25 sima ngenda bakolera biki ne musanga nga tabikoze nga tebinyiridde nga bwe mwali mubisuubira. Naye buli kimu yakikoze nga bwe yakitusuubiza nga birungi. God's Grace yakoze bulungi nnyo. God's Grace event nga bakwataganyiza wamu ne spectrums be bamuwadde screens. It was marvelous. We were so happy. Netugamba mama. Sima akabuzi kano, sima akabuzi kano. Akabuzi nako ka mwana mami bakakuwadde ku mwana. Nze nasiimi abakubange kye bankoledde. Kubanga nandinoonyeza ekirabo kyempa ate nange abalala. Abankoze obulungi nga si kiraba. Naye nagambye omuntu gw'otolera kye baleese amanyi omwagala. Nalongo Nyakojo omukyala doctor. Thank you so much. Akabuzi kakano tata Gloria vakaletera mmere. Genda nayo. Tekasula wano leero. Okamuwadde. Omuko yaleese embuzi naye bagiwadde Nalongo. Our decorator. The decorator of the year. Yes. Kakati katuwulire gyali munnange owulira otya bakuwadde seddume y'embuzi. Nkoledde bakoyensi bangi naye ono yasose okumbula embuzi. Ate embuzi eyo nno embuzi neyo simbo tebamala gazitwala ku buko. Bagiwadde ye. Nasaba bagimpe. So good. Thank you so much. Thank you so much. Era Jona ne Gloria twasabira nkusamire. Omwana afumbire ddala. Genda ofumbire ddala. N'abalongo nga bwe ndi Nalongo nange Mukama abawe omukisa gw'abalongo. Amina. Kati mami agenda kugirebeera wano agenda nayo leero. Agenda nayo kati. Ate ogamba ate n'oleka ewuwo agende n'embuzi ye yalabe gyagitwala because ekyo ekirabo ekyavudde ew'omwana wange ow'obulenzi. Nenkikwata nenkikuwa Nalongo manya nti nno munnange omuntu ono anjagadde asiimye. Ejjo tetwagirabye munnange kati ne tugamba abantu ku social media ne bagamba mami tebamuwadde embuzi. Ente twagira ente yiyo naye tugiraba. Kale mami. Amina. Tweyanzanyi.